Ogambo tya mukwano gwange gwakkiriza okutambulanga n'olutimbe lwa KSO tubaawo nnyo okulaba nga tukutuusaako ensonga ennene ze weetaaga okubanga mukwano gwange omanya akansuubire nti okyali bulungi abaliko wabweru w'eggwanga mikwano gyange tubasiimira ddala olwobano abali South Africa mikwano gyange abali mu America genda Canada Sweden bali Norway gajyange Obufalansa abali mu Russia kibuga Moscow London Bungereza ssaako ne mu mikwano gyaffe abali mu ggwanga lya Ukraine banna tubakkiririzaamu etaki n'eggwanga lya Misiri amugamba muti abali mu kyondo kya Buwarabu amawanga gatwetoolodde nammwe bataka bannange bwe twasigala wano ku ddongo Uganda nange mikwano mbalamusaako nnyo mwebale nnyo bannathani Rugobe ne ttiimu yonna katumale okubanga tunuulira ensonga lwakiri nga bwe zikyatambudde okwetoola ensi ez'enjawulo era nga mu kiseera kino njatukolagane bwe tuti mukwano gwange nkukulemberemu mala okutwalako mu ggwanga erya Russia tulabe Defense Minister Sergei Shoigu atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange alangira abasajja ab'eggwanga lya America Sergei Shoigu agamba Abamerika bano bandibadde bakkiriza nti akazannyo k'ebibalo kabalemye naye ne batadda mu kuteekawo fitina na nkola ya mpalaniraako okutandika okubanga bagisiga mu mawanga ag'enjawulo Sergei Shoigu agambye kyannaku nnyo okulaba nti America kati olutalo lw'erimu lwakwagala kubanga eperereza amawanga ag'enjawulo agongera okubanga geekyusiza eggwanga erya Russia wamu n'eggwanga lya China sinakindi bagatta amannyo okulaba nga balwanyisa China wamu n'eggwanga lyaffe erya Russia Washington is deliberately undermining global stability as it seeks to preserve its power kukola ab'eggwanga lya America okwagala okumenyaamenya obutebenkevu obadde obukadde mu nsi baagala okubanga bamenyaamenya embeera oboolyawo ey'emirembe ebadde yongedde okubukalira mu nsi wano nga bbe ekiruubirirwa kyabwe kyakwagala kubanga basigaza obwa superpower olw'okuba nti olunaku olwaleero balaba nti ensi ekyuse nnyo balaba nti amaaso g'ensi gatandise okuba nti gatunula ewalala omusiraamu yakiyitanga kibbula nti abantu batandise ekibulu kikyusa gamba nkye tuyita ekibula ya kibula kyekifo gye tutunula basiraamu nga tuli mu kusinza Mukama Katonda tutunula wali eri ku kaaba ekiri e Makka mu Saudi Arabia kye bayita ekibula nti mwenna mukkiririzaawo abasiraamu naye kati obudde bukyuka mu by'obufuzi abasajja ne bakugamba nti ekibula kyakyuse nti kati amawanga mu nsi yonna gabadde gatunula New York gatunula Washington New York Washington mu bufunze nga gatunulidde eggwanga lya America nga lye likamala byonna ku nsonga zonna okwetoola ensi wabula kati bakugamba amawanga mangi gabuuse era kati gatandise abamu ekibulo kikyusa nga bakitunuliza Beijing mu ggwanga lya China so n'abamu bagamba nze nina kubanga nfacinga mu kibuga Moscow kati no bwatusagei Shoigu kyavudde avaayo n'agamba nti America kino ekyazze tekyasobola kubanga ekikyusa ensi ekyuse nnyo tekyasobola kubanga bw'etyo erinda okusigala ng'ekyatambulirwa mu nkwawa ez'abasajja ab'eggwanga lya America ono agamba Defense Minister wa Russia nti enkola gye baliko olwaleero Abamerika resorting to various forms of coercion as they push to create regional alliances aimed against its geopolitical rivals including Moscow and Russia nti ekyo kye bakola olwaleero okwagala okutondawo nate obutabanguko ne batondawo empalana ezitalina makulu zonna nga bagezaako okwagala okulaba nti amawanga ageetoolodde Russia n'amawanga ageetoolodde China gonna gafuuke malabega China n'eggwanga lya Russia ebyo sagaisho gwa gambye nti America yandibadde kati efunye lesoni n'etuuka okubanga bwe tutekkiriza kumala bya mu bulago ebigambo bino abyogeredde mu ACCO Shanghai Cooperation Organization bw'abadde mu meeting eno mu kibuga New Delhi kya ggwanga lya Buyinde awamu ne bakulembeze banne abalala ku ludda lw'ebyokwerinda ebigambo bya Sergei Shoigu agamba unprecedented pressures being applied to independent nation through the use of open blackmail threats color revolution cause and the dissemination of blatant disinformation. All of those tools long ago became the Western calling card. Nti bw'otunuulira Omumerika byakola olunaku olwaleero nti ateeka obooli omukwano gwange enninga n'ayagala Amerika atuuke okubanga kwegamba anafuya ayagala anyigirize aga amawanga agekkiririzaamu nti ekyamazima twetwala amawanga ago ng'agayitira mu mbeera ey'okugama ettenziro ayitira Amerika mu mbeera ey'okugama
okugakanga kanga no kutonda obulyo obutabangu ku munsezo no kusikiriza ekiwamba bukulembeze mu nsezo kwegamba no kugogerira mwanga aga mafukure bino byonna byafuuka ebyeyambisibwa aigwanga erya America ne banywanyi baalyo abazungu mu kwagala okuba nti bwe batyonno bafutyanka amawanga amalala era n'agamba the goal of the US and its allies ekiruubirwa ekikulu kye muyina okumanya ekyomusajja w'eggwanga lya America ne banywanyi be is to undermine the emerging multipolar world and preserve their dominance. Abamerika bano batya nnyo buli lwe balaba amawanga bwe gatyonno agasowoseeyo amawanga agagezaako okubalaga nti sibo sigwo wekka ennume eri mu kiraalo naffe wetuli ekyo kikanga nnyo Amerika olw'okubanga yo yekkiririzaamu nti yesaanidde okubanga bwetu kwegamba ebakamala byonna mu nsi era nga yerabika. Shoigu bw'atyo agamba Washington chose to dismantle to the system of global security in pursuit of its ambition and withdrew from multiple treaties of Russia. Nti batuuka abamerika bemula babo okutandika okubanga batigenya obutebenkevu bw'ensi ne batakkiriza nti n'amawanga amalala agasobola okuba nti nago gabeerawo. Twakola endagaano n'abamerika okuva myaka egy'emabega yonna ng'endagaano ezo tuyambye nnyo okubanga zikuuma obutebenkevu bw'ensi nga tewali yenna ayinza okusoloba okubanga akole kitamusuubirwamu. Naye Amerika ku lw'okwagala okuba nti yeeribeera ennume mu kiraalo n'esalawo okuba nti endagaano zonna ezivaamu esobole okubanga etuukiriza ekyo ekigikuumira ku ntiko. Ono agamba nti Russia had attempted to diffuse tensions within NATO through diplomacy in 2021. Twalwana nnyo ffe ab'eggwanga lya Russia nga bwe mutulaba okulaba nti obunkenke obwali bweyongedde okubanga lwakiri bubeerawo ku ssemazinga wa Bulaaya wakati waffe nga Russia n'omukago ogwa NATO twalwana nnyo tukkaanye tuteeseganye tubimale emirembe mu 2021 naye proposals zonna ze twawa wali rejected by the West. Tukanya bagamba nti abange tukole kino ne bakigaana naffe okuwulira nti tunaabeera seefu nga Russia tutusaba mukole kino ne bakigaana so approving that we are unwilling to have a partnership of equals with Russia nga bageza okutunda we mbere eyoleka nti tebagala kuba mu mbeera kwegamba ya kwenkanankana na Russia nga balaba nti senga tufuna ezo security guarantees ze twabagambanga balabanga kwegamba abajja okubanga Russia eno abajiwadde nnyo kwegamba omukisa naye okubanga bwetu eyagagala. Today lwe lunaku olwaleero Washington and its accomplices abotunulira eggwanga lya America n'abo abalirya mu ngalo via executing a strategic plan to provoke other nations into military confrontation with the states they don't like primarily Russia and China. America ne banywanyi bayo bali mugezaako kubanga kwegamba buli kadde bapika amawanga ago agayina obolya obutakkaanya n'ensi naddala Russia ne China nga baagala okulaba nti amawanga ago bagasikiriza sibo mbugabire mu ntalo mbugalwanyise ffe Russia n'eggwanga lya China naye nga lwaki bakikola bwe batyo. Ono avaayo n'atuuka for example okutaputa eky'eggwanga lya Ukraine n'agamba katunulire ensitaano eri mu Ukraine eyo vivid example of American criminal policy nti enkola y'abasajja ab'Amerika yeeyo nti bano katugezeeko okubanga tubakuumira buli kaseera okubanga balika bwanango nti ow'eggwanga erya Ukraine katumulege nti oyo mulabewo tomwesembereza nti abaana bano ab'eggwanga erya Ukraine ne babeera mu mbeera nga buli kadde balabanga ffe abakyamu. The US goal in it is to inflict a strategic defeat on Russia kye baaluubirira mu ggwanga lya Ukraine olitondera mwakatuubagiro mbu batondewo okuwangulibwa kwensi yaffe create a threat to China and preserve its hegemonic position. Abasajja ab'eggwanga lya America batondewo n'embeera eraga nti n'omusajja omuchina oyo atuyina buli kadde omukuumira ku kikaliriro olwo baba Amerika babeerenga bafiiringa nti ffe obaolyawo ennume ey'omukiraalo ffekka. Abasajja abakulu bano batunuulira naddala ebyokulwanyisa ebivudde mu mawanga gano ag'abazungu nebyolekera eggwanga lya Ukraine n'agamba they only prolong hostilities and create additional risks to Europe. Ebyo byongera kuwanvu ya lutalo bantu kwongera kufa kuba ffe tetugenda kuva mu lutalo paka nga bye tunoonya tumaze okubanga tubifuna bw'atyo bw'agamba Shoigu. Tetugenda kupowa paka ng'ekyatwala mu Ukraine tukifunye naye kitegeeza
nti olutalo olwandibadde lwaggwa jjo lujja kuggwa enkya oba omwezi ogujja obw'omwaka oguliddako oba ebyasa ebiddako kubanga bano abaluubirira mbu okunafuya ensi yaffe balina okusigala nga bapokerera ebyokulwanyisa eggwanga lya Ukraine ne batamanya nti kino kyongera kuteeka mu katyabaga akaamaanyi olukalu lwa Bulaaya and the entire world n'ensi yonna okutwaliza wamu agamba the arms make their way to the black market and further into the hands of terrorist organizations ebyokulwanyisa tugenze okumaliriza nga twakibagamba bwadda nabo ne balyoka bakizuula gy'oli abalamu nti bingi bye bapakinze bigende mu Ukraine mwana wange tebituuse Kiev wabula bigenze n'abayidde entumbwe abimaliriza nga bigenze mu basajja abalabbayi ne bituuka n'emikono gy'abasajja abatujju bamalirize nga babikozesa ate okuzza omuliro ku ssemazinga owa Bulaaya kaakati nno ono musajja mukulu njagala nkutegeezesa gei Shoigu bino abyogera mu maaso g'abasajja bakulu abeegattira mu mukago gwa ACCO guno nno ng'ojja kwesanga eba Eurasia Intergovernment Organization egattagamu ku mawanga mukwano gwange amatono agali mu Bulaaya n'amugasinga agali ku ssemazinga owa Asia omulimu abasajja aba China abasajja abayindi Abakazakhistan Kyrgyzstan Pakistan Russia Tajikistan wamu n'eggwanga erya Uzbekistan kale nno n'abalala abo Sergei Shoigu babidde ku kyama n'abagamba tutekeddwa okubeera kati abantu ababuufu abamanyi omulabe w'ensi yaani nti si mulala amaaso togatunuuliza munno gatunuuliza omusajja omumerika aluubirira mbu okweyita kirimanyi w'ensi paka Yesu lwalidda bannange njagala okusiima olw'okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe lwa KSO weebala okutambula nange.